nanga kiroto kya ntiisa kulota ng'olina eggoola Moses mulingi naye kati because oli wanjawulo ku mulala oyigenda n'olowooza omusinga ebyokulwana omusingira ekisooka goola tazannyangako n'abantu bakabi sisobolaga nti ansinga kino ba ansinga kiri naye tosobola kuva eri n'ozala wa just no. Ndabika musingira ddala oyo kubanga bless nkoze ennyimba nyingi. Asinga nomi Masembe wiche nakuletedechi nakuletedde ebintu ebikwatagana ku Easter abantu mwena encha Easter Sunday jukire gulo yabade Good Friday katatulu lalero lwa mukaga njakala abantu mwena ne bana temwerabira atene munyu akantu kafe kaline mukolachi ne muvuge motoka chenjakala mubere mubala munyonyo tubere otusikana no mwako guja no guja no guja ati nomi Masembe kasoko tugene tulabe daladala abantu Easter bakozechi abantu Easter babimanyi bati babimanyi wobadoloza abantu Easter bajingira munga bajitegera bati bajitegera soko labe kwebyo Jabari kusebo. Kali sebo. Nawe jabari kusebo. Soko buri aba buri kuti juu amanyago. Amanyago ange. Inzo musisi. Yes sebo. Bwa musisi. Abera wa. Wanu mchiyembe. Yes sebo. Mchiyembe saidi chi. Mchiyembe mchipampa na mchiyembe. Yes sebo. Kati soko tubuli ne. Oina chomani kuchukua daga na ku Easter. Ku Easter. Chemani. Dunaku rujia kubali rujia kunyomira. Rujia kubali lunji nyo. Yes sebo. Otambuza ko mchala huko Easter. Watoina mchala. Bade sina mchala mzee. Yes sebo. Okolo otyo kubera nga toina mchala. Obimanyi nawe bya fe bya kiya ebitegeera. Eh bitmo bimanyi. Eh. Pasi Easter tegeza chi wamma. Easter. Olwe runako. Orumanyi nawe ira. Umanyi nange ne. Easter lutegeza chi. Omazali ha mazali bwa. Eh. Bread. Pasi kwani? Gali wango ne wonadi mutabani wani mutawani wabu manza kachama owewa busujju mutawani ati anti okulanya olunanya tumira ku mucharawo sitata yanzala tumira ku mucharawo abu manza kachama tumira ku mucharawo sibya kuntumira to stopping what is omuli okugenda bwe kwe guli kwe guli kwe guli kiberemu atiberamu original man ndi original chanjogera Never chimbu za paka wa original ze manyi pepa nzimanyi original pepa this time chandiko bali chimbu za parliament zone ziliddako nga nchirina ko bwino zosira kubera ku parliament mekeze nda zonna nga meka parliament owa 16 oba mu oba biri oba okuwamba kubawo bawamba buwambe ne bafuga ne bakola mateka ani yawamba Museveni Museveni mchipira chibata kasa, kasa, ebuluma, wensibuka, ebusuju. Wenza, nze mutabani, bampita gali wango. La, gali, gwe wama kola firimu, kulage, nze gali wango, ati, nani muyekera. Nze na yekera, enesi. Ntajo jayaka kundo nyelezeko, mube wino. Nani muyekera, fetu hateka we shiriwo. Fetu andikwa. Twabyerekereza otegede twabyerekereza tuli munda otegede twabita nebo yombala tomanyira sebo wanotosa suli yawo nja kubateke mu kyenyeje ebyo wacha bi ukukola wali kibuye otegede otamidde no mwenge otandiso tuku nze kujenjebula onywa nnyo omwenge kususa emyaka oli mwana muto Echiwale atuna moyite. Moyite amaje bariko ngutogere. Amori yotasebo. Jendi sebo. Gwani amanye. Bambita wechitibwa bu Kenya. Natusemera ko wane. Wechitibwa? Eh, wechitibwa. Wechitibwa. Wechitibwa bu Kenya. Wabuchitibwa bu Kenya. Yamani watch we breakdown service. Yes. Eh, chamani wa breakdown. Zinazipakinga wali. Eh, chibuye kulaund. Kati chairman twagala tubulireko wamma tuli munaku nkuru enaku nkuru zino zimanyiko ki tugeze Good Friday lero Sunday ne Monday zimanyiko ki Easter chimanyiko kunaza okunaza abasomesa no kutambuza musalaba embere yo nabwetyo Wanji. Togera ku Easter. Kati Easter ni wama Easter Sunday. Yesu Kristo yakola atya? Yesu Kristo
Chemanyi ko ba chenna ulira ko ba chemanyi yeruazukira mu bafu. Ruyazukira nava. Ruyazukira nagenda waguru. Ku Sunday. Ku Sunday. Ate mande. Mande. Kya mande kyakola ekyamagero oba nga mmera ku ekyo saakitegeera naye mmanyi kya Sande. Ama Yesu Kristo wali akyali mulamu oba tetumanyi tomanyi gyali? Ekituufu kiri nti yazuukira kati mulamu. Yakola aliruddawa? Ali mu ggulu. Bakugamba ali mu ggulu? Bwe bangamba. Mangi mangi naye. Gabulabulamuko. Gabulabulamuko. Yesu Kristo Katonda ni mangi mangi. Yesu Kristo Katonda mangi mangi. Tuchagenda maso tuchalabira dalabya Easter chiri chitia oliotia. Ndibalonchi. Yo. Gwani. Bambita international. Ah, international. Yo. International, nobamita international. International kitegeeza ki? Kati nsi yonna kyenkana nki nsobola ogitegeera. Era ngitegeera ensi yonna. Ensi yonna ogitegeera, wali ogenzeeyo? Sigendangayo naye nsobola okuba nga nsobola okukwasaganya ensonga zimu lwakuba abatiitizi aba be tubeera nabo. Bakuyita ani amannya? Mwana oli wakabi? Ddala. Ndi international. Gemanyago. Kakati ensi yonna ngitegeera kubanga nsobola okubanga nsobola okubanga nkwasaganya nayo kubanga nsobola okubanga gwe kenyini gwa amawulire go sawa zino. Gwe kenyini gwa gandetera. Kirabanga kule. Tegavera wala gava kumpi. Gansanga na wana. Ngate nga gwe oli mubi nnyo mwana. Sina ganonya. Kati chokamba oyina emyaka emeka? Oba Yesu Kristo mwazannyanga naye? Nina myaka gyenkana naye. Ne Yesu Kristo? Sawa zino nenkana naye emyaka gyeyina. Nanga gyeyina. Yesu Kristo mwesanga wa? Yesu Kristo mulabanga katana mulaba ono olakuba atya yetya. Omulabanga? Omulabanga oyo? Nga yetya. Kati Yesu Kristo gwe naye ani alina sente nyingi? Ezo sente tezivuga tezinfuukira kirala kona omwana gwemba alina okunyumyamuko naye. Katono omwana mba alina okunyumyamuko naye daily. Ares. N'okunyumyamuko naye wadde alina sente meka. Kati isebeerawo olunaku kiwamma? Isi ino kubera olunaku lwonna. Byakiteeka mu bya simanyi olunaku lusooka mu October simanyi mu olunaku lwe baluteekako. Lubeerako Easter mu October. Kati kyogamba gundi Yesu Kristo mulamu mufu? Ati omulaba oyo omwana ye Yesu Kristo. Omwana aliwo oyo ali awo? Omwana soka olage omwana oyo mwana ye Yesu Kristo. Kasitabanga yekkiririza mu Yesu Kristo tewabanga Yesu Kristo mulala. Oyo mwana ali awe? Yesu Kristo kati ye role job playing ayenga ye. Kati ngwe nga maama we oba taata we gwe balina okumuzukusa n'omunyumiza emboozi eyo n'omugamba gwe Yesu Kristo n'omuzukusa gwe Yesu Kristo. Bannaye kanzireko emabega mukulu ka bushenga nyambe nga nze bannange ekindeetedde obuzibu akava kaleese obuzibu enyaba giseera naye mukulu ka busenga nze TV ndoota nandoote neŋŋamba nti amazima ge waliwo nneebaka kavaaki akava ennyama y'ente ndeetedde obuzibu kuba sina kaakulya nze waliwo nneebaka bulaaza amazima gennyini naye ndabanga amazima ge ndoota Bukedde TV ndoota ndoote kanti sina kyakkola mukulu ka busenga banna atudduukirire akava kafuusa akava weebale nnyo weebale eddala ya tukyagenda mu maaso mbi Masembe okulaga kino abaana abo bakola ki?
Obadde okyanga mbali nga sikuli abaana abo bakola. Soma na yekera nakube mundu. Lwaki tebasoma? Ngate nkula nzaala mwe lwaki? Nkula nzaala nze kibira ekito kibeezaawo ki? Nedda singa singa ndi mugumba nandibadde munga nti okuze va mu kintu ndi mu kintu kuba bwe nkaddiwa. Ananga mugijokola nazaala 1964 mutandika okubalawo mumusomyeko ate mpere ate nze saasoma nemperedde abaana alaali mperedde ngezezaako saasoma ne P1 sigimanyi nenakola kyendi. Twakuzza ole Thursday ku lwokuna ola bulungi twasinze evvu ku lwokutaano leero tutambuza omusalaba ola bulungi kaita jja kuba ate mukwenyamira ola bulungi kuba jja kuba atakoze eki kati ate ku Sunday tube mu ssanyu wamma bani abatta Yesu kwa mugema kimulemye muzeyi mugema si mukyamu naako bani abatta Yesu abatta Yesu sibamanyi kubanga nze kyemanyi kiri kimu yafa nakola ki yafa nazukira ate kirate tusobola nabamanya kubanga ne bana n'abantu abaliwo esaawa zino teri abamanyi bafadde tetubakola ki tetubamanyi katikiro ya bani abali bakyamu abantu abatta Yesu nze sagana nabogerako kubanga bali bayina omutima mubi ddala Yesu bani abana abamugobera babeta batya abali babera kumpi ne Yesu abagoberezi be bali bameka abagoberezi ba Yesu saga duke kino ekino tuchimalirize bwe mba serabide abajulizi bali sibe bayita abajulizi the apostles ababeranga Yesu bayita abajulizi ababeranga Yesu bayita abajulizi babayita abajulizi ababeranga Yesu era bali 10 nabo 12 ani oyani ali Yesu olukwe namulyamu olukwe ani yamulyamu oye Judas Iscariot mukema mumanyi yamulyamu nokuyimba kaino luyimba olupya olukwata ku Iscariot aluyina chali mu studio bankwenyabo bantu bankwe bali awo mu motoka ne tuchekola ebimbera nekola ki neterera kakyemanye ntya ani yasembayo mu bajulizi abobogaye obayisa bajulizi abajulizi bane yasembayo kufa ku bo ha mwana wa mama ebintu ebya katonda ebyo biraba ebya katonda ebyo bimbuza obuza ebimumbyera bira ono yamanyi janya chaina kunyonyola nze chaina kunyonyola kuluna kuluno ate tekikwatagana n'ekyo echanga tujiita Good Friday neze kulwangi nandi badde nyola mu mutima kubanga lulunaku lubakola ki lubakomera Yesu Kristo kuki ku musalaba neve tujiita ni Good Friday ande tujiita Good Friday kubanga tununula kono lwenyini nyini lwamukomerera fero twanunulwa kakitegeeza ye yali bamutira wa munsi Isirayiri ekyo mbaki ekyo simanyi naye nenga wensubira kubanga bamutira munsi oyo yamanye ddiini enyo Isirayiri wensubira kubanga ne bamutta fe kyetuva tukiyita Good Friday ono kyabale tetegeera Yesu ava mu nsi ki Isirayiri era Isirayiri babeera bantu bakye abaddugavu ba bulaka awo boleesa obuzibu kuba sirinyanga yo kigere naye ki naye lwe ndifuna sene yagendayo tugendako omulango wa kamaffe tukomewo